sina gwe naise ku BBM, sina gwe naise nze Julius Katongole mu Miransana, sina gwe naise Kabaka abanyumira abamu Kimuli ng'afaanana bw'ati. Kimuli taabo boogera ku Buganda, twogere ku ki? Twogere ku Rwanda, tujja kubyogera. Kabaka abanyumira yadde n'okuteekawo nti katusabire ku Kabaka waffe mulwadde, tebasobola. Abantu bali mu kwebuzaabuza, abantu bali mu kwebuzaabuza, bali kunwa abanyamulenge. Naye mugenda kutya omulembe gw'aba mu Miransanafu? Olazaaki mmanya gonna nina mu Miransanafu? You are joking with a joking subject. Mujja kuwulira Katongole mu Miransanafu. Kati nabuuza omuntu omu, mugamba lumbu ye mubi, era n'okumwogerako mugamba kiri, naye talina kyagatta ku struggle. Mwe mugaseeko ki? Kale mwe abakole ennyo, Museveni nga tagenda. Mwe abali mugira ennyo, Museveni nga tagenda. Temulowooza nti waliwo akabondo, temulowooza nti waliwo akasinga kagenda okujjako Museveni. Everybody yetaagisa mu struggle, everybody yetaagisa. Ffe tulina bye tukola. N'ojjano n'oyogera n'owoggana ne bakuyita ng'omulalu, n'ovaawo n'otambula n'ogenda, tulina gye tuvudde. Abamu bwe mulowooza bw'otuula wali Katongole yaleese obuzibu, gundi ali kati nze tusobola kuzijja ku Bukatuliki, tusobola. Tusobola kuzijja ku Buganda, tusobola. Tusobola kuzijja ku Banyigiriza, tusobola. Tusobola kuzijja mu NUP abamu kye mulwana, temusobola. Temusobola kwamu amanga the initiators. Ebimu abalala babisomako obusomi. Abamu nze mbatulya n'obasekere, oli ne bamuwa obusente najja alage nti Katongole mubi. Ne munnange singa twagenda dda, ne twajja mission gye tuliko ya kukyusa nsi yaffe. Ntandi senta uliriza. Mulembezi waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu, president wange, yagenda Abu Dhabi. Bwatuke Abu Dhabi, yagenda UAE, natuke Qatar. Nemba gamba nti mukaseera kano Mwozi project etambula, era nkiddamu etambula. Abavubuka bangi abaliwo baalabye nti okufuna sente ez'amangu balina kwegatta ku Mwozi project. Ne manyumiza ku muvubuka omu bwe bayita Vibes Yugi. Ekifaananyi ekyo si kyadda nnyo ng'alina ejjajja ekyuli. Ekifaananyi ekyo si kyadda. Kati njagala muwulirize, mishoni yonna bwe baagipanze ku kisaawe, kiki badde bagenda otuusa ku mukulembeze, kiki ekyabaddewo era ekyalemesezza ekivvulu lwe mugenda okutegeera mu Miransana. Najja ne mwogerako, bangi ne bafulumya ebigambo, ne ŋŋamba bano balabe, Museveni bwe bateetereza ajja bafuga, bwe bateetereza. Omuvubuka ono njamulabe bulungi, bamuyita Vibes Yugi, njamumulabe bulungi awo ng'alina ejjajja ekyuli. Pulezidenti waffe nga tannajja, nga tannagenda UAE, yasooka wa ambasada, ono wa ambasada wa Uganda mu UAE.